fight so much to leave tendency. Obupangisa bubi nnyo. Tendency is very bad. Bw'onooba tosobodde kubuvaamu. If you cannot leave tendency, lwana nnyo. fight so hard. Ofe ng'omaze okuteekerateekera abaana bo baleme kubeera bapangisa. The principles of independence, whether politically, academically, financially, are the same. The next thing you must fight hard for to get independence is the financial independence. Ekirala ky'olina okufunamu ameefuga bye byensimbi byo. Sala amagezi oleme kubeera mu bwavu bwewammwe. Poverty is inherited. Obwavu tubusikira. So they make you a heir bakufuula omusika and you are inheriting poverty. Kakati ng'osikira bwavu. Nze taata talina kye yandekera. My father never left me anything. Talina wadde bwekati. Not even anything. Nze nalwana olutalo lwange nenjasa ttaka nga katiko. Me, I fought my battle to break the ground as a mushroom. You know a mushroom? Mumanya akatiko. A mushroom is so weak. Akatiko kanafu nnyo. You can even kukavunga in your hand like this. Okavungavunga mu ngalo zo bw'oti. But when the mushroom chooses to break the earth, naye bwe kasalawo okumbotola ettaka, it will come out. Kavaayo. And that's why you see mushrooms. They are so weak. Bunafu. But it bursts the soil. Springs up. Ne buvaayo. Kakati weekubagiza taata wange yafa teyandikira wadde eka y'ettaka taata wange yafa teyandikira wadde akamotoka ffenna tebaatulekera. What I'm teaching you is what I'm practicing in my life. When you see me teaching you something, bwe mundaba nga mbasomesa it ekintu simply means I have enough knowledge about it. kitegeeza kirinako amagezi ag'enjawulo I've gone agamala. through it. Nkiyiseemu. I've practiced it. Nkikoze. I have seen it working. Nkirabye nga You kikola. either take it Okitwala oba or refuse it. oba okigaana. But it is true. Naye nga kye kituufu. Make every effort to acquire housing independence. Funa amaanyi gonna n'engeri zonna fuba okufuna ennyumba yo. Oba mu kyalo oba mu kibuga. Whether in the village or in the city. Kuba Bayibuli nti Mukama nja kuwa omukisa mu kibuga nja kuwa omukisa mu kyalo. Because the Bible says I will give you a blessing in the village or in the city. Kuba kati musajja gwe singa ofa kati. If you die now, your Oyo man. omukazi omulekawo. Where do you leave your wife? African wives depend on their husbands. Abakyala ba Afrika beesigama ku baami baabwe. Majority of them are uneducated. Abasinga tebasoma. Majority of them are housewives. Abasinga bakyala ba housewives. Majority of them are not employed. Abasinga tebakola. The moment the breadwinner dies, yaleeta ekyokulya bw'afa, instantly begin the Second World War. batandika okulaba olutalo olwa Second World War. Children are kicked out of schools. Abaana ne babagoba mu masomero. But when you build your house in the village, naye bw'ozimbayo akayumbako mu kyalo, even if it is one room, ne bw'ebeera ruumu emu, ekibuga bwe kigaana, when you fail here in the city, you just look for bus fare.